Nchidamu, Pastor Igatan Nafa. Nchidamu ogusembayo, Pastor Igagasini Abizayo Mulamu. Wali tanafa. Kati tutwala omukisa guno kuwoninga mwena ababikuba bambi. Mubikube kulwa mwe. Wabulate mubikuba kulwa msumba wa mwe. Kulwa msumba wa fe. Mukama mulungi. Era ayagala okufollowinga Pastor Iga. Osobola mufunira ku namba ye. Ya WhatsApp wa ajirina. Amanamba gafego na gabera kuscreen. Gakubeko tugenda kuba tukuwachi. Information yentufu. Na ye mwena abachikola. Mukama aba omukisa kupeji za mwe. Namwe mwena abachipostinga. Na ye nga Pastor Iga mulamu. Na yagala okumusinka na uloku vyoloku na uloku mukaga. Abera we kawala. Mukama mulungi. Checho chetubade tubategeza. Pastor Iga Agustini mulamu. Mwena ababikuba tuchidamu ogusembayo. Pastor Iga Agustini mulamu. Ayagala okumanya ebisingawo tusange kawala. Mukama abatuwero omukisa. Kati eno gye bayita combo tuli kasuku live ne extra digest mugoba nsonga onako rairo ni ne MC Ibra yeah man renasembo belano nali ku channel ya MC Ibra twali mu bisera bya lockdown twali okubye ekigato nzanze benjo naye ne rero okubye ekigato kasuku nze Ibra nafuna sente abantu nkibagamba eno bata eno bata oli musende mekawani mitwala abiri mu ebiri ogwo musala gwa mukozi asokerwako sebo wa government chikomya otochisusa ah nenga wachikubye baba kata songu kata songu sente zange my money neta dem no one else tawali ebintu ebimu tubyeteeka mu nekiva mu dilo anabe omulenga njuba eno najija South Africa tag hiwa Nzinyamba de Navy Force. Na yo na simu China. Ah, atasavola. Original. Dave Diva. Vans. Navy Force. Navy Force. Wanadimu mitwala tano munana. Wa. Eja Uganda. Wa. Wano. Ya, atano munana eja Uganda. Emisari eviri eja abakozi abasokeru wako. Bula, tuleme kuduka nyo. No, baile. Abantu bajja kututia. Mitwala tano munana. Ne wayo ni nisibaro. Walo msaje yambusa na ngamba nchogula nge chintunga marigina. Hey. Chiwa angala, atene chikula bisangu ori elegant. Chili very important. Ya. Yeah. Ya, mantumbaga manyo. Nagenda, kasi omayibu liwofu na senti, waba wintu yo higa. Noma yanti kati ukuka wanseri, kechicha yamba, tuula wano, ogende muduka. Ogende muduko chegulide. Hii. Kati bogena okugulenga teno wansi. Nange wanontambu ndimu Timbalandi. Kati na ya teno origino. Origino. Kati bogende eri wansi osanga abana bazambala mu. Nebateka mwa busapatu. Mirundi ingena. Kati yajigula origino owner. Najijayo nebajisula ke Kenya. Na wabawe ya jambala. Omuna Kenya najiri mwa mchikuyo. Najituweleza teka ambala mwino. Atunda babako ye jayambala na dano na yewa kate gwe nokwatamu. Nobera wo. Newa nobera original owner. Nange bwe kitu wano nange wa. Owaye. Newa Ibra kisoka we bale kola. Na alhamdulillah. Nofuna sente. Manchi ni abantu bagamba nyo walo bagamba na akasuku adula bichi. Chiri important nyo mbula mwense no kufuna sente. Atete ri muntu akalobiriza ku nsi kuno nga muntu atanafuna sente aba ateresa. Nokukolima. Bakolima. Kati kati tuina to buzibu bulala. Omuntu wabako ne sente ne erinnya nga ffe. Kati waliwo gw'osanga nga alwana akuba obuteketeke musimu sanyufu. Buteke bwe janzi. Ante janzi wali kubateke ng'omugulumye. Okitegeera. So we bale kola. Alhamdulillah. Ne Simon naye n'akola. Simon isumukaliwa. Deno ni wali ali ku magic yo kwasaganya akola mpola. Naye afuna sente. Tanna banyo. Because ero musanga na gama njo chaye chiwaya akumanya tanafuna njo chaye chebili njakula ba weekend wakati omuntu asaba Ibro bakasuko ichiwaya obato nafuna obato naba atemo waso ngatwali nawe mu chikwekwe tokola chi kweyi musa
Nessa imo ya imuka. Ebya dala. Na ata tujuki na yeyo geza. Munga makore kurubuto nebina. O, jenaya, orubuto rubuto. Ebina rimulieri. Oma ina rengira saimo rumu. Nendo uza nji, namulengira kwa yechike. Nengamba wa kuminto yomichara umuaka gali, mamba gendazari. Kumbe chari wange, nengamba tufude. Oroza kenda zara. Ya mchana wole ya gende weru bako makuchini. Ani. Wai, ya ani vireke. Na heyo mwana manange. Ani. Anyway. Wai. Onako wale ero. Ya. Bwe tu ulide. Soso nizine mbilaba. Higa ya funda, higa ya mademati. Mwa higa kao. Elena kubila kubila. Ya. No, netu. Ibiya higa nubitegeida bulonji. Watu alifena. Ya. Ngembeida sinonji. Ya. About the on and off. Ojukira raya mwana musiba. Mvana kuchyo kumusiba. Baga eno musiba nga wakaita we miezi ndoza ngenze satu. Obulwadde bwali mutwala. Actually obulwadde bwali mutwala obwo nga tebanna musiba. Yali stress. Yava stress yava ku kasende ke bamukubi South Africa. Yigava wanakirire South Africa. Akole church, akola yo TV. Abana bamukuba. Bamuguza TV nga ajiguze mu bigambo in reality nga teriyo bamukube church eri land system ya South Africa si land system yawa ebizimbe bya si nga government ye nanyene yo. Thank you. So ne bamukuba akasente awo church ne ita mungalo TV ne ita mungalo kati agenda okudde Uganda wano ngali stressed nyo nga yali aweddewo yafuna kye bayita depression nga yansi yonna. Ngira ne boyagala akusenera ko nakuwa bwa. Not wala. Na yateka di depression yera ko kwa yali ekubira dala. Olaya mtu wala yali wewe. Dala cha. Olwa baba deke. Nga baba agwao. Abana ne bagadyo di gagwao lwabo. Ejo nachi refutinga. Eh. Yali statement mbi nyu. Eyo ganti gagwao lwabo nomi. It was a baseless statement. Ande okusinzira ko bizze bimuluma. Wakati wange nawe byomanyi. And I got the society to get to the Momana Sura on the 2 seconds to gain a mass. I know. So, by the way, Kasuku, Abatulavano, Njagala Tubai Semuko, to sink and to tell you. We madenzi yao. Because Abatulava Murino managed to cheat him. Ntimuba Nama Uriva Uganda to Liaban to Basat in Ze Kasuku Nemaka Mot Mafia, Mojokida. Fe Avarina Chibaita Black Box. Yaiga. Awali wana umusaji yomu na amulita Kwezi. Kwezi Kaganda. Kwezi Robinson. Kaganda. Kwezi Kaganda. Ya Kwezi Robinson. Yadiasa mama ulile kubiti. Ya. Na hava kona jia kudembe. Na hali na kusupa. Ya. Kata tenzo yonkwata kanya nyo na ye. Nari kubiti na yenga kusupa kudembe. Na yenga ze. Skando ya igei yalimu kariaka wala karioka jukira. Before kano akafa. Wali wo skando ya igao ngeri mune lifana nyibi yenga alibu erere. Au tukenda kutuka o. Ngari mu boxa ya check. Mwebale. Ya ina echi uzi uzi wano. Ya ina chila stika. Nga chiliko budole buwebuti. Aha. So mbada onenga mantika mkuno nyeko. Ruma beiti nganye. Afude mulamu. Yeah. Nenga anti oba afude wa mulamu. Tusoke tuwe juka nyemu pasta igono. Ya by the way. Iga wetuwabe rinyo na ye. Atepo yari akuagala nyo. Number 9. Atenze engeri jenari no nonsense. Ngamuri wana ina monsone eri. Kukiza yo kaka tukamu. Sawa zari biri eze chiro. Sawa kukumi nemu ya nkubira. Hey. Ulayani. Oriwa. Nimuga msumba mba wano nama mve kuredi pepa. Na ye ntusibwe yo geleri. Nimuga na ija mungi. Funa boda. Funa boda. Tukirira wanseri mkayumba. Ya ino yo kapeti ya green ngabu nobusayo buo mpiga. Hey, yes. Nemuga manzize wanangama na ye kasupo yoneda. Tujamula volulala. Agendo kuja yo mtuenga yekwe. Nagamba mula yari. Aukose chida. Chokose. Ngate ndi mukambu inyo. Inyo. Aya nae. Waliwale se Claude Muhigirwa emabega. Ngalinda simu ye kubifanani. Kubifanani yabyo iga yarimu hostel. Yarimu hostel. Ya ina hostel. Oba yarimu lodge. Yari hostel mbitundu bie makerera. Kwanzi jupida mu area zao. Mwala na mkube bifanani. Aba wala bateba hali balongo. Ngane ikataba ula. They were twins. Abalongo abo actually
ba contestinga ko mo beauty pageant jesta jukira either Miss Tourism, either Miss Uganda walu beauty pageant jebalimu ni baba kutulira mu ku ale stage tebagenda wala nnyo erabo embanzi jukira omugenzi mare wa red paper yabakola ko ku Victoria yabakola ko ku Victoria yao mu kimyula mu kamunye bafudde ne mare ya fa nane ya fa kakati yigatumu sisinkana tutia yigatumu sisinkana iga yajja nayagala olupapula lwaka munyeru mukoleko na ye bwagwa mugapu yagwa mugapu yange ngawe nsi unatena manya iganti jali igebe bisera yali yakava mu bwa makanika bwa radio ne tv noku noku wagula matoke ukatareke kasubi awo kawala awo bana babera ku moto ka wagulu ne bawagula matoke najja mu eminwe biri nasula mu kutia enkotanaji tuuza wale so bwava oyiga napa mukanika redi yawo yaina ke misango sanga oba musibye ice yabuze mu redi bintu gabo manyi muzindalo bichebe transformer ya radio nafuna ekiroto cha Chobusumba. E kawala wo. E chachi ya igeso kera dala. Yali mu kibanda cha film. Ya. E kibanda cha film echo. Abajukira obulungi. Chali chiriranye. Edalio le kawala. Neka polisi ke kawala. Buwabibako oda wali chachi ye kati wakuru. Nga wakavao then inorio koyambu kaboti. Nanyu mianga. Yobidi wanomuchiku. Walo nakaruwa alilo. Thank you so much. Akaloleko ka government actually. Either at the center for babichebe ukali mwenye level. So igawo na tugwako tumukoleko story mukamunye. I remember by then Desky Entertainment kwetwali nze nawe but you had an upper hand. Ne kukuba akama ne kuganti mwana wa mama. Waliwo msajja wanu bamuyita iga. Igono ayagala kupushinga kintu kya bizaya bizayo. Era twasinkana ku National Theatre ne nkuyitiramu nongamba nti tumukoleko story ntumukolako story ya kamunye yasooka tugenda ku chachi yao ne wayite ebbanga lyali tono nnyo nafuna akasente mu bintu byalizayo yakubanya akasente awo nagula ettaka waggulu awo mukugula ettaka eryo era twaliwo nze nawe nani omulala waliwo omwami omulala ogwe twali naye Eri ebiseera bye bimu ebyo yiganagula TX enenjeru yali ya white kuba yali ya white naye yali TX nga nene bweti najiyingiza awaawo n'atandika chache kati along the way tuvuga ekintu yigaguze ettaka lyawo atandise okugaziwa mpola agaziye mpola yasomako kali akayumba ke mabega webale akadimuka akawempeke kagundi kagulako era akakayumba teyakamenya kati aliyo paka kati simanyi ndudo genda wakati nze nasembo manya nga atazimye nga te waguru somero aha waguru dala yali of nyumba yenga jasura dala waguru actually chache nga tenagwa yasoka kola ko office waguru nakolako ne gundi ne kisenge nagula ogutanda yagugula ku Jinja Road wano in fact ogutanda ogonga agugula naliwo emotoka yatwala ogutanda yali entwalirako ne mugamba nayanze kanfune boda nengenda naye motoka ne jjo oluvannyuma nge yagula ogutanda gunene nnyo ogutanda nga gweyizwa kuva wano ne gumala ebitanda bya showroom ndi manyi gula ogutanda bile bitanda nga wansi teri wagenda bafu na budomola tanda nga gumala yo wansi awo nagugula kati waguru eyo nafanishingayo nnyo era waguru eyo waliwo sukande yagwirayo waguru eyo njijukira ebigenda maso ndiga zambuka waliwo endigawe yayagala okuluma waya engamba ndiga gwe tozanyira ku musumba wange soko kakane kakana era okukakana awo esente ziwerako zaafu okakanya embeera so essomero eryo bwalitandika Ero nesome nalo lyaleeta obuzibu. Ate mu ataba wala ate sana. Naye ezimu ebimu byalinga bituufu kaso. Ube bali bawaliriza omusajja wa Katonda. Naye yiga ebiseera ebyo libido yali waggulu. Sure. Libido yali waggulu. Wejjukira emisango gyonna gye twayimiriramu awo. Mukujukira okukwa twakakanya emisango ngemeka. Emisango ndoza nga 16. Scandals nga tejjukira egy'emisango yaddukiranga wuwo
Nengu kubira. Kati gwe non kubira. Netu ingiza mkulodi. Kanatawo netu yoka tulaba. Abantu tuba yambe batu choro, tuba gambi banaye kudu kila maulide. Siye joba solution. Muso ulo kutabagana kani yu mediate. It at some point abantu bali baloza fetu liba kozi baiga. Hey, by the way. Nenga tuwa tunuliranga nyo mediation. Mediation kubanga urusi. Walowe tuwa tukanga, skando zinezaso kanga urusi zage nanga. Tuwa tuwa munga nchi, neyi gakatio inili nye. Mitu vyoko labi novyo na. Gwetoro oza nchi, uino chusamu. Na hatu baga nchi agenda chusamu. Kaneba inetuba ganti, yes, ama uli gajia kupa story. Because I always tell people, reni naku zinonchivira konyo. Njorosi storage ya, nga eja kola ama uli. Na yate guajirese, osigala wa, oshiteke la chengamba. Uweswaziza, urusi nchoya gara tokifunye, na hata story ya koze echi, itambo de, so, where does that leave you? Mziju kila, abantu tebama nya chibozi cha nabiyo mukazi. Chibozi cha nabiyo mukazi chata andikira musafari. Waliyo safari yeji chata andikira. Echwe vigere. Echwe vigere. China chata andikireyo. Katumba, mamuli katumba. Excuse me. Na achibuamu. Kukutamanya. Na limba limbao. Yamanya. Yamanya. Bama nyemba dibaji panga bonna. Mariansi imbi. Hey, yamanya. Baji panga bonna. Ila seba awo. Eri church nefuka theater. Nziju kila... Mwantu pake ndia jalokula nabiyo mkazi mbu... Mbu taina mbukere. Nabiyo mkazi tuwa msosi ndia interview kustraka, baby. Eee. Katino, kalina tewe tu yesi ni yewulisa. Elaba nayo ino kumayati TV ne radio za amai. Nange nature waka. Nga ndaba straka. Nga nabiyo nyonyoro obukere. Nenga nga nayoba nabiyo mkazi obukere kweli. Oshaka na chika. Nenga nzeni wali wenzi. Nkera nenga nengkubila higa. Nenga na higa. Mkazi ono, nanga antika suku uchi. Nanga nami, mkazi ono hainzo kuwa, sitege. Owa, itukambile kwa abo baleme kurekana nye tukola wana. Mbaja nebarekana, nebaitidida. Jots. Ya man. Kati, so, nema nanti omanyi, chii itidida. Yigana ngambe yuvivee kubideke. Neoma inti zedange na male banga, kati nganyanzi agamba. Mugena muandika story yo mkazi obugere bokola chi mbwambuzi kamunye ne kubanno ebitwe obugere bwana byo mkazi ne katono yakola kamunye kamunye yakubanga omutwe gumune egulemera kamwe akamulamba ne tudda kubugere bwana byo mkazi ne tudda okusala natuka ne baga abana enze nkoyo siri wala obugere kyabuli yo mundeke mundeke sikwa tetudda mu story yo tujireke na byo mkazi njagala mwebasa okumenya mwana yali muyayi alenga abale chintu ngane bobona amulabe ebigere abibuliza mu carpet wachi wachi ya bizika muntebe ayina runa kule nali mukudem yafuluma mu kisenge eyo ngayamba de jini abagenda okungwa mu bwati nazzawo oluji nakumaunga ayamba de bino biverevate ekinene bwe bimala yeno wansi why abantu batenda kamilioni nti ayina lutalina kamilioni atuko kokoro luyimbo yantu manena byo mukazi ne kamilioni yali atya na byo mukazi Erata ina short kamilioni nga akute nabiyo mkazi watu bedirani. Mungalo. Nga bako lolu yimba. E short izo naza hafu ndikira nga kamilioni alieri. Bamu shooting ili baga tanga. Na ye kamilioni haizo kuwa project ya yantu mei. Yaji jame milioni nga chikumi. Buliro yafuna ngobu wavu. Nga akubilo msumba. Buliro yafuna ngobu wavu. Nga akubilo msumba. Nila wena tuka nengamba kamilioni inti nsaba usabi blood. Saja tumulekolu yimba walufumi. Ebyo bisera yantu masike kayimba kafeke twasoka kasuku gwe twakola nga twakajja ku Star TV wano ke kayimba twakakosa nyo mu promo mu promo ke twasoka nebu tepo bombo ina nyakujja yokulumu ka tepo mfuna yako ka montage tukalaga abantu jenvudde wa wa mvubuka ya soko ku editing a show ya form juka mita Dennis ne Kisha deni ono omweru yeru ya yaragawa ah sisobola kulimba wano yavao Ada wano lino kubo. Wano lowoza wali wobo bazikabo. Teba kulimba. Woyitambu yisimoji. No genda joraga. So, yiga afuna atubuza twali nawe. Twamusisinkana na kulabyawo kutoto. Twamusisinkana kutoto. Na mpa omutwala omugulire chiyogati. Ne mugulire chiyogati ne keke.
ne mutera muna akaseke ne mbi mukwasa na ngamba ndikatuluse gulire chi na ngamba amawulire gabuze no mugama nti tuyiyeyo embozi ngofunye chiroto na chiroto chi na rotanga agaba sente omwogezi wa polisi ebisere byo yali mwami Ibn Ssenkumbi atula ku CPS yao na atukolere balu Once you got all together, Mukugaba sent in Nakasero Katari. Nanaka Chiburi only Vani Charita Company, Sijaku Jogera. Hana, you don't know what's the red Avida. Yapugamba Mukere, one no. Oh, Netuka symbol a Kawara Sazari over Tang, Fabari Baked the Overcase. Netuken Nakasero. Yagaba mutuwalo and a good writer and a very good writer as a nyimba zona zola bezo revival band is ya yimba bongo yes one ne skit yo tuko ziza nyana atuka na ganti kat skit tu ino ziza nyira mu church yes era bwali bongo bwe oshegera ye guys biggest and coming yali ngatasa sura ate yali agala nye ntuli sekulima echo njagala ochimenyeo ate ate scandals onaza kuabera muza ite zi zaite ziva ku animo nsabo chamba ze yambaze animo kare nchifunde animo his biggest undoing oh my god ate agenzo okujukira because jukira ebyo bisera jiga yali ku prime fe jukira yiga tutu tusoko okubera na yao revival band we kwatire nyo yes yiganga counseling ye ya mitwale emeka esatu kudda waguru actually yiga by the talk about yingire emeka ekizike kweba mu kizike cha 10 kale bade ku 10 mamanze na yanga sebo yiga ba ku gamanti jangu ku sawa 7 ze chiro ero lutuka ku 7 buli ali wonga ba mugamba tumaze tumaze ngato yingira kati nga yiga cha gamba ku gamba kwata we basa tani ku sumulula bo sumulula ejemeka esatu ejemeka esatu ejemeka esatu ejemeka kati aha kati sente zo zinimeka nti mitwala asatu gwegenda obaka kadde gwegenda it was a generous man by the way nange njagala gamba abantu nti yiga musajja mulungi ali real by the way boba mukwano goba mukwano gwe naye yiga bwakuta ne bwogenda Roma ne bwogenda Mecca era juzi yangu bire simu last year I think beba mukwata kubine ebya ono mkazi yali agamba mbu ya muzala mu mwana mbu oyo bamtu teka wempe ku police nangama kasukuru chibi chine ne tu down tu ushtegera kati nangamba ne mu na njogera na ine mwana ye musumba miaka katugena mu 10 ne meka eso scandal to zikoye nangamba kasuku ebintu nabivamo da I know naye bana abantu bo banemedde ko ba omanyika ti challenge yaina ye manyizanga nya abantu bo muchachi ye oshitegera katatane bajja bamutegera ne bamanya weakness ze okuva emabegeri kusonga ze bakoze so kumukuba nze jukira waliwo ebiseera we yaberera kumbiranye ne basumba bane oh kuli bugembe ojukira bibi ya bugembe ayogedde ebigamba awo bugembe ayogedde ebigambo nti omwana tayina buzibu na ye jawanga alira I try to chakola yeye sir try kwa chakola kasuku wa wano try to try yali achuse ngafuse black box akasonda from kasuku to black box akasonda biba ni waro wena kozisa ku black box akasonda yali show ya fewe nga ya mama waro wena jikozisa neera yeah you say obanjigirete kone wano black bar ne black box akasonda banaji sobola kibaja jisobola eh concept yayo yali hard on yali sibi akwe moti ya moti ya binombo bamba doruto aganya kujamana ne ne yali ne black amboze wachukira wa kuba teze bibisera nga nibu zibu nyonga nayo we nga nayo we nyini nyini le manta andise
ogamba omusajja omusoke mumuleka atandise owaaye naye nagenda okuddamula ate nga naawe otandise ate nange wenalinjagala tugamba abantu bano nga tutandika amawulire me and you I was too soft. Yes. Simon was too soft. Wali hard on. Nganze mukambwe. Wali okubazike ozoka. Wajukita wetu wange na kugondi ko liquidi. Katikitiki. Yali ani plugged. Anko John Segawa. Segawa ya agala sebe. Yali akwasaganya abama unako church wire. Na mbuza zino zaachi. Jampo mtuwa na mbuza Segawa. Ntio no transport ya wajwa mbuza Segawa. Kusawa zino musambo wetu. Nga stetuli na wadechi kumi. Nemba gama wanobo nanchezo sente muzileke. Tugende. Bana amaya chetu wagala. Bajja kumanyo mutwalo tebaguwa mu netuvao endala zali za UBA wano ojukireza UBA ono musajja nga akyali yo Clinton yali media gundi wa coordinator bad ntegedde budget efulumye ndala ate omusajja sente zawo abamawulire actually UBA nemba kama tugende UBA bank yali akajja mu Uganda nesa yinga ne good life wao aha ne sponsoringa ko yali sponsoringa concert yawe natukola press conference semba yo kwa ino kufuna chizike zike omwana na achi sawa ni kisigala mchiwaya nemba gate mwuzi kuata katugende irani tuvao nilo tuwa kanga mwuzi mkugana sene kani katu inamu anti kati yao umayomu mtu mwobo unofuna o ino kusibalo katola onako ulwairo tufuna milioni kuta wakuta kufa kati abantu okuve abatu manyo kuve mabega basecha nzibani bama nyantibana basajja tibajja saga abantu wanawana abalaba wano gundi eno buli wotuka ngamanya abana abatandika amawulire buli wowe ngotandika amawulire ngo olowozo ogenda kulya tugenda funa mu toso anakola amawulire bali amawulire tekata buli ya kusenda yes amawulire inokole elinya elinya lidileta sente oino kuzimba ekintu kyo nobera outstanding nakigamba case wa NBS amayo kutero kujana neboza namugamba case eyo style gyali munze na jimu nemugamba omuntu mutunule maso mubuze ekibuzo omugambale omugambo oli musiyazi twawulira nti oli musiyazi watandika dye bisiyaga nemugamba olwalyoka ayuke n'ekibuzo bwati nemugamba nti abantu bajja kuvuma era nga bebamuvuma naye mu myaka etaano jjafunamu I know because buli aliba akunoonya jjama yanti gwe teweerya ntama. You say things as they are. And there are so many people out there who want their voices to be amplified by people who are going to say things. Kasuka chintu wachiikidde wali abantu wa mirundi ebiri. The show off oba showbiz n'okwagala okukola erinnya amangu. Kyekyononye amawulire mu Uganda. Nayenza kyendowooza ekyononye amawulire mu Uganda. Kasita abamawulire bakwatagana ne basereru. Ne bafuuka ba mukwano. Awo. Ne batandika okusiiba ewaka w'abaserebu. Ne batandika okusitula abaana b'abaserebu. Nze kyakifunaba ebintu bya entertainment ebyo kati. Emu oluusi obitunula n'ogaanyi. Abantu kati ne kasuku. Nga tokyali as hard hitting. Because kati otunula n'ojja n'ogaanyi kale lengera kati. What's there to hit hard? Okitegera kye nga. Because buli kimu kiweddewo kigudde. Because otunuulira abayimbi edda be twakubanga story ng'okuba story mu kamunye n'ogiwulira ku radio zonna nga bagyogeddeko n'owulira aba radio nga bagiripootinga be bagikoze nga okoze story ku muyimbi ali bwaffe olwaleero mu Uganda abayimbi bangi tubasinga amanyi naye nga muyimbi nzijukira Hilda Mani ku theater wano enambole story egyo tusooka okukola ku kasaawe eri we yajja ne Bobi Wine yenyini nambuuza man double page eno ogifunye otya mu mawulire ndowooza nga naye yayita gifunangako omanyi it was spread ate ngaerimu kaladi wali ku bairani nga kuliko Katende Isaac n'omutwalira olupapula n'alusalamu n'alukolamu photo frame simanyi oba muddirole gye luli abantu tubakoledde ebintu kasuku tukoze ekyaffe because ngenda kumenyera abantu Hilda Mani faba soko kumuwa double page Kenzo faba soko kumuwa double page Big Eye faba soko kumuwa page number ne interview gye twakola wano eya Big Eye ani omulala Big Eye mwagala musajja mukakkamu simanyi gw'oba akyali mukakkamu Jordan Big Eye mukakkamu olw'embeera nti akyali mwavu you know situation Muganda wange ojukira kibayita
that legal tender yo. Kubanga ndo musajja bali bamutwala bano ba Arafan Magla. Yali Arafan Magla walwa bana abajja ne baganti oluyimba lwa stamina lwali lwa. Yali bali bamutwala ko di Kampala police. Yali ani yali. Ensere tetuna kola manya manene ne tuyimirira mune tukamwata mu mutwala. Mutwala wachi. Ate waite wiki zizo aizonti na aluda munti empiso. Bantu sura wadi. Netu mteka wadi. Kutaka teyadamu. Paka nakati. Oi. Oye. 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 Ama uli lekara. Tu wanye wanye nyona gona ye. Ama uli sigejusa. Ama uli nabi. Anabi sisobola. Nineye tu yefunye maulidi. Era abantu abali era kwanza abantu mbagamba nnyo nti era nali ngamba ne bana abawujja ne mbaga nti abawujja betutaaveeyo kubaako bintu bye tukyusa ngafa abamawulire ekisooka omulimu ne tugwambusa okitegeera tulina katutuse ku point nga at least omuntu olina okuba ne diploma minimum omwana ayingira amawulire kubanga nga yasoma kosi etali mbi because teri kosi mbi munsi na inga kosi je yasoma ya parents wanji parents did use this nga kosi eyo ya modulo kufumba kudeno kudeni abantu tebali ya bali ya na ebyo ebyo ne waka babikuyigiriza babusiri wali yakob siri wali omunobera obuba kuyigiriza ebafunya sima ya obutambala sima foko bajimiriza bata botaji imiriza awo obera chi toina chi obera so boli chipapule cho omuntu lwaba nacho no dayo no mubuza anti chi mubye wasome echo chalimu chine nga je chikola mu checks and balances so nako zine chintu chitabu senyo buli muntu nina kawala kazi stawa nkari kanga nje kala kuweleza ku TV no na kama ncheka jamu kana kana bajja kakola kakoweno ah echo chimenye uchambaze chambaze njambaze enegemaze but chambaze Chambers in Chichigam Chinese take out. But Jamu has a complete journalist. In fact, twasoka kuandika ngo wandika ku kapapula tetwa ina access to computer. Wandika kapapula no kawanyanz. No kawanyanz. Data ipinga. Na jao na ipinga wali. So bova mu kuandika by the way banama ulire mbakubiriza. Mwe ikirizo kuandika. Tebakulimba ndio sobola okogera nga tomanyi kuandika. Ubo na ayogera chi? Because buli lwo wandika mu bwongo omubera mu what when where how. The 5 W's plus the H. Bukomawo bukomi. Ezo fundamentals za mawulire 5 W's plus the H. Echo chikuru nnyo. Then echala abamawulire baina okweyigiriza okwekalubirizaako obwongo okumanya okusuka we batudde. Waliwo kino kye bayita desk journalism. Olina atula ku computer n'akopolola akafaananyi n'azimba ekiboozi. 90% kye baliko desk journalism. Esusse ennaku zino okuba Facebook lwe yajja. Yabyonoona. Esusse. So by the way kasuku wali we chintu chetwa by the way chintu chaiga twachivudde kuna yabantu katubajukize yakantu kalikam ngatuwunzika ebyo kunyumya tuina bingi Simon toli iwo lero guno kwa kubi doba ina kisirani chichi Simon yanchi kati eri jali ate si wa amanyi nyonge no jetuli chintu ayino chipike nyo yalo Simon wa amanyi numbers nziraba eri jali numbers nziraba Simon omnene we chibuga numbers nziraba. Why? By the way, Brian yomujukira gwe bakwatanga akoppa nga tuli mu sekendi. Kadu Brian. Nayogera oluzungu olufu. Aineduka wali Nigeria. Bambi ampereza ku message. Kadu Brian bakukwata okoppa nga tuli mu sekendi. Either wali okoppa. Atenu wa miti. Atenu wa miti. Wa miti ya janga ni t-shirt nazigaba. Is that free sale? Atenu orange by then. Atenu wa msajwa gwe wa Moonbag. Gwe ya vila angana. Gundi yukira kumusaje wa munu baba gwetu asoma naye nanti bade ganera mti bamkwata konga akoppa esemo bamkwata konga oja kujukira examination hall je yali msali esemo oja kujukira twaberanga mu room atazo msaje abanali mbiye
Yes. Na yamale banga nga ya mutera wo mugongo. But Rafsanjani paka rafuna omulimu wa UBC. Because wano zijukira ya jja wano na akola shonga ya manyi nyonge sponsored by Waridi Celebration. Ali ya manyi nyo ngikola crossfire. Yes. Ali ya manyi nyo tedanga muna kubawa. Njijukira. Na yambo kamadala from presenter producer up to PR. PR. Kati awo kya PR wo yabombera. I am not sure. Kati uyo ate misachi yamuterayo omugongo. Nagenda. Naina yata taina mtawana aliro fiti. Ani. Abubeka. Yabeka na yata ina buzivu madama yoga ya misachi. Misachi aliro fiti chali wange nyo. Nze si chali wange. What happened? Nze muuliza almost on a daily. Now. Yampade ne kadiru wao kabade ka milioni msamu. Kabileta. Kati. Pastor Iga, we don't know over just to tell me about Mulamo about food and I to my door and to Gant Katwa Yukanyem and sit with you way and sit with you way. Been having to Mudja Bittereka, Mujidanga, Mudanga, Mubirabako, about to have an agenda. Bagirabikwa amanyika Pastor Iga galiwa nobuna kubwaliwa starting from you nze amanyika amanyika Iga yali creative. Yari creative. Yiganga coining abasumba basinga bye balimu. Sima amazigo mukisa simaji ne yiga ya coining ekigambo abizayo. At a time kuba yiga jukira yari mu background yo bulogo. Okakasa. Bagamba ba mu family yabani yari nnyo mu bibintu byo kwera guzeri. Kati namanya kiri ekyo nche batu gamanga ku red paper. Oyino kumaya audience yo erichi. Na chichi chesingo okwagala te audience yo bobo nonya chesingo okwagala. Tono onyabili siri ya si, nonye vye chisiru. Kati higa ya manya antikowa audience yeba kazi. Oshitegela chengama? Oshitegela. Na manya antikowa audience yeba kazi, ata haba kazi baine chintu cheba agala. Na manya anti haba kazi beira guza nyo, bebuli chimunchi. Mwela sebo, na hako iningaka phrase inti, abizayo. Haba kazi baya gala nye chintu echo, because balo oza nganti. Ori baba ya kuweleza sima ya majini, sima ya bichi, abela bikolachi. Chachi ye nejula, vaku wano manobola wakati ya banabalanga, anti sima ya haji gundi, sima ya sekani, ababa, musima ya bobo ine bitu yiku sumbu ye, babikola kuo, jige ya bisoka mu, jige ya bisoka, atena akone la dala sente nyingi. Kubanga, yup, mnyaba gamba, abantu wa ine bisivu. Juzi no mchala gwenda chaza kuno ngayogera asimayo yanyama nafuna sente atene bazitwala abantu babera roza muna emfete tuina magezi tetegera chetukola tuba tuchitegera. There are so many people that have problems rotating around the spiritual world. Oh,
abalowoza nti aha abalowoza nti bitambulira mu ddogo kati abantu bafeno bakoyeseza nnyo omukisa ogwo wali abantu abamu ng'asiiba mu church naye ng'ekizibu kye kiganye naye ng'ebizibu ebyo ebisinga abo abantu ojja okyetegereze ebintu bizibu by'abantu ebisinga bitambulira wano abo bonna bonna abalogooka babeere bapasita yiga yasooka n'ategeera obwongo bw'omuntu naki kyayagala naki kyategeera otegeera kye ŋŋamba n'akitegeera bwe yakitegeera n'agamba kati his biggest undoing nga be nkugambye actually nange before you go to that njagala nange kwongerako ku amaanyi gayiga nze ntera okugamba abantu nti had yiga gone to school singa yali yagendako ku ssomero n'asoma pakasini eyokuna yandibadde mulala because yiga alina kye bayita fast thinking brain bw'atunula wano bw'ati yiga ngaso ateekwa okugyawo ekintu kyalina okugyawo musajja mugezi nnyo yiga mugezi nnyo nti yiga singa yali si mugezi teyali maintaininze TV teyali maintaininze bantu mu church because bw'otunulira ekirooto kyayiga yiga yaine excuse me ekirooto kye kyali kyakuzimba church eyo nga kisaawe kya mupiira ng'etuula bw'eti era bw'ogitunulira olwaleero yes tebyatambula bulungi naye idea ye yiga yagwako mu bazungu n'abakuba computer pieces ezisoba mu 10 ne bazitika ne bazireeta e Uganda wano ez'essome naye ng'oluzungu lwe byayogera nzabiwandiika ninabbye omukazi nga bo ababiwandiika ng'era yiga oba naba n'akuba essimu ateeka mulawudi bw'ateeka mulawudi kyebabuuza gwe n'owandiika wano kyaddamu mangu nnyo bw'ati era nabbye omukazi oyo yazannya lwolo nnyo y'amaanyi okusomesa yiga oluzungu Ne empire yo jikuza because yiga watuddaawo yali wakugula abantu bonna abamalewo but waliwo bukalina obulyawo bezibagiriza ne bagaana ndi yiga yali agenda kugula kawala mu malewo gwe omanyi yiga enfuna gye yafuna emmotoka abizayo 80 maama nze omusajja musubuzi wa mukikuuko akeera ku makya najja yigaawo n'amusabirasabira ebintu ntwawo okuvundikira ngaomusajja amusizeemu emmotoka emmotoka yali ku namba pulete oba UAWATBICI nendabirwamu bakuulamu nkuula ezo ne bateekamu empi ejjukire namba balebulinga endabirwamu okakana nga yiga abuuzizzaawo nti naye namba pulete eno nabbe mukazi n'ankubira nagamba ibula bafuna batya enamba z'amannya zino yogayoganga nkubiddeawo muganda wange ali mu revenue emubuuza bakikola batya n'atulagirira n'agamba kati ŋŋenda kuzigula nga nva ku 80 7 6 paka ku 1 era emmotoka yayiga eriko abizaayo 80 because ayina kyeyakoma kyogamba tajja kwongerako simanyi kuba ate kati yetuwulira nti ate yafudde ate mulamu anyway tetuzze wano kyetuzze kubasiigira kifaananyi ng'abaakolako neyiga ofalling out otya neyiga kasuku nakeera bukezi ne mukoowa lwaki nagera nafuna omulimu ku ddembo awo interest ye neggwawo oba yali kubanga kakadijukira nze yiga yali antya nnyo kati ng'oluusi ebintu ebimu yesi mbimugamba n'ebisigadde biki naye nga connection eyo teriiwo ate connection neebeera nnyo naawe okitegeera yanjagala nnyo kubanga wali softi ate ng'amanyi nti gwe bagamba ekintu ojja kukiŋŋamba nkikole okitegeera so natuuka nenfuna ate byenaddako ebirala ebyange nemmuleka ataawo kati actually nga nkoye ne sikando ze kuba kati wayitawo nali ku ddembe sikando yaba abaana wejjira kati ate bwe tuvaawo monita negula ddembe netugenda eri nga maze emyaka ng'ebiri simuwuliza ate omuwala najja n'akaana mwate yiga yankwata nansiga siriimu biki otegera otyoneebera lwamanyi yali ajjidde yali aze kulaba bina bebi oyo kati neŋŋamba babina bebi nti mumanyi yiga mumanyi ammanyi okitegeera ekyokukwata yiga mumuteeke ku mawulire nesigadde omukyala ono kuba omukyala yali agamba nagenda ku kkooti y'ennabweru ate simane banvulunga yiga n'ateekayo sente biki biki kati nembaga nti no I think what is most important omuwala oli yeetaaga buyambi munzikirize njogereko ne yiga ndabe nti asobola okuwa omwana ono n'omukazi obuki at the time omukazi yali agamba mbuyiga ye yali ayagala kujjako mukazi mwana naye ng'ate omukazi agamba bebatwala omwana nze sijja kufuna buyambi
Kubata already nzibansigo what day okitegeera yali ya alleging she was alleging yeah omusango gode guchaka nyo bali bagala na mtu ala wa ebisele byo nsaba bundi yani nsaba butulo yali minister wa ethics wa ethics ebyo bisera kati nga nkubira yiga simu nga nina mu meeting eri ku church ye nga mwamba yiga twakanya no ngamba togenda kudda mbino bintu neka kyo mukazi azze yiga na acknowledging nga kyo mukazi amanyi because the story of the woman was why are they against your colachi? Katinemamba, Nengamba, you got your money, or whatever is over, you know, you're not. To Umkastom Yakomwana, I tell you, Chirala Umkazimu Yambi. Netula and Sine to Kanya, Nangama and your money, Kasuku Umkazin Yagara Akere, a Jane Chawano, Yenamo a million in beef. Ano Nyechi. Enyumba ajisasule then mu wiki emu babiri nze nja kumuwa ebintu ebigenda mu nyumba babirengawo tukanyiza omusiru twali tukola na John guy bali bamuita John yali mu production yewa a total idiot nakubira yigesimu nabayitamu namugamba nti katika suku ayagala kufera ola abigambye ne bina bebe bigamba bimutaddemu kasuku ayagala kufera akulieko sente wewe unyenga iga simu samugamba na kumugamba ku kintu kya sente na chimu e atayiga yatuwanga sente yambo muchi omanya abantu balina impression yemu nti bakulanga oyogere nnyo na abantu babera balowooza bakuwa sente olusinga si kituufu olusa abantu bano omuwa sound advice nomuga nti omanyi kintu kyagala okukola kino kiribetere nomanya nti kati kino banakivuunuka bona otuuka in time of need then he will know nti you need help. So since you more because of that. Get the truth. People have an impression into when you get closer. Kumugaga, which is not true. Fe twabeerera wo iga Augustine banga then. Because abantu nzenjaga na bategeza kintu kiri kimu. Nti iga scandals za iga zali zisobola okumuteesa eruzira emyaka 10. Nada ngensi agenda datajisanga but twakola nyo role ya amani nyo nti at the end of the day igango omuntu na yali friend wa pesem ngali friendly chigera leave alone kati saa weno nti yafuna team empya bwavuga na file wali wa mwana we yasingo kutuono ne waiga bamuita yasini kani umujuke yasini kati ya chali na ye aya yasini si abasori muganda wa bena na misinga yiga nabakolera obufumbo nabakolera embaga nabakolera bulichimu Yasini yayogeranga bingi eri omugagga nze era nsaasira abantu abonoona abantu eri abagagga. Yasini baamugoba atayiga n'ayagala okudda ate nga tuli bize nnyo fayiro yagejja. Nga twatambula. Banaye nga tuli wala ng'onoonyawo okumuteeka ng'azannye kalondoozi we nga tewali. Musajja yali creative. Naye idea ya kalondoozi yali iye. Yaleeta kalondoozi. Kyekibi kye nabagamba nakankanya abantu ba art baategeera potential yayiga at that time. Singa bangi bagenze wala. Kwa higa ya imba kwa kadongo kamu. Hei, yalimu imbi wa kadongo kamu. Naza nyako nekubuza nyo. Ya. Ujukila nga mtu nyumiza. Na so, higa wachi hira wali wa mu. The move jia kole yoku wata band sponsoring a TV show. Kubukede. It was a wrong move. Not even UB40. Can do it. Not even Westlife. Andi chwaino manye, sele ya wali wa msomira. Waluwe vivubu kabi yabe langa kubuke down. Gabi nonya single kubu. Bukedeyo nga yakatandika nga yamanyi eri waggulu ate jjukira ebiseera ssebo gwe bukedde yabeerako wano nga yamanyi nga NTV ekikyagiwonya kimu nti yo ya luzungu ya bacorporate biki naye nga bukedde ng'akalangu kali mu miliyoni mmeka okujjukira vakati TV zize zitandisa oginywesa kati nga amanyi ga bukedde ago Simon bwe yafuluma gate ye teyatunula mabega aha kati nga akalango ino kateka mu oino kubako ne ekitu tulangira ko botunulira revival band sponsoring a program a TV show ko yali full dose oba I don't even remember it was a wrong move because they are yielding any returns at the end of the day band te yafuna mu anti gachata manya anti kati ate revival band te yali nga byakulya nti babigula okitegeera kye ngamba ateka ne batuuka awo nabbi n'atandika okwecyanga anyigiriza bano bana abaali bayimba abalala babibuuza bananaye ne kibeera anyway
Yiga, there is a lot to say about Yiga. But the, generally, for me, I think there are challenges. Omuntu yenalaba, omusajja yenalaba, andro tebategeera omuntu bw'ofuna sente banayimeka mbabuulireko. Nze mbaddeko n'abasajja abalina sente abayingiranga munaana. Haji Saidini bulwadde. Saidini mteke wali. Suku tubalaba kaka baffe kati ninnyo. Hey. Ani yasoko kutuwe sente etegerekeka kasuku yali ani? Yali Lubereto. Yali Lubereto. Yali Lubereto. Lubereto Construction Company, hey. RCC. RCC. R1. R1. Kati yao lejuwa. Yali Lubereto yachiyuwa. Obanga ne mundu tojijayo mu public more especially nga you don't have any Lubereto we yachiyira era ngamba nya abagagga bano nze abagagga mbagamba ekintu kimu buli muntu afuna kusend out of experience njagala nyo sente na biki naye omugagga teyandibadde mukwano gwa munnamawulire nalaba bannamawulire wana abe Uganda nze Lubereto namanyi echa obuzibu echa mukube ekigwo Baga mba kasente karwele ndukari kagondi JPM Kasente kari kake Kate chivera wo Abantu bana abasinga bafuna sente Ezabwe Olina gana nakuba for example million dollars Na ye kati nga mwola ba Okusurviving mu Uganda ino kubako omunene akulike emabega Okuwanirira ebintu byo kati nagenda kati bwogenda n'osanga a big politician n'omunyigayo ko emitwalo 10 ya dola nako awobera oyagalidde w'omukubira kati abamu ba politician kye bakola bagamba omwana ono kazze karate bone bagamba kati kati kweka sente zaffe okitegeera kati olina osangiddwa oyina z'okubye kate n'ofuuka face yoli Na kutambuli samu esize. Because ibuli omwaga mancha sente ya zifera. Na yenga tema wega okoi sazize. Lubereto watu mutatu wafuna muka gachao. Yariani, yari buruwada. Haji Saidini buruwada. Yari buruwada. Buruwada ya kutu wala yari garden sale na kumatino gula TV inge vakunu paka kulingeri ejulo muzigo. Yari garden sale, yari nakumati. Yari nakumati. Yari nakumati. Nze na vao na ankarugu wa vao na TV. Hey. Ani ze saina wakujiteka. Hey. Nari nchabere uomu kade nsambia. Ulenda inamu TV ya katika sakola makamu maka. Chitofu. Azai. Omdani ya inga mamama kutuwala chi. Nzi inge mikono. Na yaga katikuwaka sini. Nza kubatanga njaga la hiyo bintuwe bilonji. Nye? Saje wa mtu ya kamuolu seke yaoji. Wageno dumu jamu. Nasoka na amulamu. Yageno kuta ngokide twazaka wa mukaga gundi ono ne bwa dine chizimbe wali emperero burwada mall enchiche echo chizimbe che atuwe kusi burwada familia ye ina attachments ku Buganda nene yaje wabo yareke taka dene nyonyonyo ateli mu line mwali kali burwada rocha tuwa kusende enako zino kati ya guma kati ya guma bo mukona kavuga bati po ya guma Kwari no mugaga ono mwana bambi yafira mukabenje. Mukabenje. Katsi. Katsi. Rich Katsi. Rich Katsi. Yee, omwana yatuwe sente oyo. Ne omwana yali agaba sente. Na yeye yakiyiwa kasaya kubesasi kusiriki wabweru wa wabweru. Ngatuva mu campus night ne nkwata ku mutwe mwente. Ngendo okujeba nti ngwa boda muisiza mweza zene ngamba subhanallah. Nze te yadda mukunda. Awo te yadda mukunda. Natya nyo. Ne mugama nti chokoze chinene nyo. Waite wiki biri. Ngata ina chagamba Uganda. Ojukira reali agalo kulwana nange mu Amnesia. Naye yali whisky. Omunyanjulira ne nkuboza atono yani. Yali whisky. Naye njoga bannange. Nakulaba ng'otyobola omugagga. Ate yali hapo okundaba. Kuba ne yali ali buli. Kati amazima nze nali sikyamujjukira bulungi. Kati jjukira. Kati yakoba omupatu tunga akubye. Ate kati jjukira ate yalina muganda we. Mulongo munne. Mulongo munne alina faamu emukona awo y'amaanyi. Etudde kuyika nga 10+. Kati oyo omulongo atenze gwe nanyumyanga naye oluusi. Okitegeera. Kati ono ne mwerabira. Yamenya likodi yakola oluyimba mu saawa bbiri. Ba recording in 1 hour video ne shooting in 1 hour by Frank Ajja. Nga avuma kalangwa meribata nefurumirawo twali esente anyway emboze chagende dala maso na yete twagala ate mubere ku kino leo twali tugezako kujukira some few things about Pastor Yiga ku ana career as well kasuku live egenda biraga ne ibura extra digest
extra digest mugobansonga yuji worokozo kati mwachita erinya mwarijawo twagera ntufuna abavujiriza abazungu ne bagamba erinya lya worokoso dunji nnyo kati upgrading upgrading ngena bomanya abazungu abazungu bano balengerera wala okusinga ko kuffe so ne upgrading to extra digest atera tuina nebirala binene nnyo bijja nnyo naye abantu tubebaza abantu ebula batu wagedde over the years okutuwagira nno kinafu nnyo abantu batu wagala omanyi waliwo ayinza okuwagira nga takwagala nga akuwagira because gwoli wesaawe naye abantu batu wagala tuina abantu betulutte nabo kumalira ddala nebbanga kyetubatwala for granted kyabola oluusi tutumire ku haji arafa muge haji arafa ruwaga muge yali kuki haji mwali yawunya Neda. Achari ne center. Achari ne center. Aji wa kubobu zibu wali na. Aji yako nga anti. Nakula ya muka video 7 nga wese sa. Aizo ya gana kuhunza la wa. Awasajja wa mchikubobu natu batumira. Ne tata wa haji mutumira. Sajja batu tuwarange mumbase. Mumbasa nga wafuka wabigere. Ne mutabani we ya eyanzibe motoka. Muganda wa Arafa. Bashiri. The black bomber. Black bomber. See, that was your first sticker. Yes. Never naika suko bisele wa ina said. Kasicha ina. Omanyo kukule mitu kanga tulibanya bato. Nga twaina na wajiteka. Kumeneze kasuku nakute. Yani moto kachi. Black bomber. Bali ya jitwaini jita black bomber. Nga twaji kuba mat. Ya jina mkuri ni mfundikira nga. Nga tuji kuba mat wetu. Na yanga duka bila motoka bya police bya byedda ngachina speed meter 360 wafuna sente ngoli mwana muto bana eti tetugenda akatarekeka akatarekeka njagala kutumira madam Farida kuumukati ntumire madam Harriet kuumukati Mr. Okiria Richard yaddayo yanyiga nnyo mukodomi we yamuyisa obi Yamuisa bubi. Anti Madam Harriet, sister wa mwami Ogweru. Ogweru. Nini somero. Ogweru simwogera ko kikyamu. Ogweru ye yansambira akaji. Okakasa. Ogweru ye yansambira akaji. Ogweru ye yakubira Richard. Namwa mpereza mutabani wange. Era so enamambe. Yes sir. Wai tu banyamunyiriza nga VIP. Kujukize ka namambe. Okimanyi nti natambuza ebigero okuvensambe paka ku bitaale nakawo okusanga tugende ku red paper. Ogusooka. Kyokka tutuuka ku red paper otuuka leeti bakuwa suspe ne maama nze n'ekisiraani ate omuntu ankutte ku mukono bagobye. Natuuka ntuuyanye ku spiyawo esaati gye nalimu yali saati ya chati. Wabe yagalaka saati yako. Oina n'ebigatto oyo yali byazimba mu maaso wano okyaliina. Wetaagwa kitereka. Nadeleke chigatecho. Tutu ukaku kugundi ya yoku red paper. Akasala kanga kaso kukumpe iwa. Nkagula mwe ngato. Ngato yali in China. Mvamu taxi ya sambia umende wake wafe. Ngatejile. Nziramu chigato changecho. Nogame wae cheche manjide nako. Chigatecho na chichele kanechele kachiri wa mukadeye sambia. Anja kuchinonya. Chiteke mframe. Nchiwanike mudiro. Nchiwanike mudiro abano buluwe bachinuba ka kola. Nakasati ako nalinja galanka tereke. Because nkatukira. Nalintudde mu taxi tuba tukomawo. Nsituka bwenti nga wentudde obaba akoze watch ne kononeke mugongeno. Mukujja najja katuya nyeko nakagize bwe kati kubitala wa msajja yankuba amazzi. Jukira gwe nakusanga wansi wali kati nsoti ya bwenti omusajja wa taxi nankuba amazzi. Ninjira bwenti nga zina tutu kwa office Dickson akuwa suspect muntu sereti natya nyonyo ngambo mukadde nti ndabika mukwano gwanga ntutu okufuna omulimu ate bamuyimiriza na ngamba kyo kiba kisirani kinene naye twavuga olupapulo Terusobola kuddamu kubeera na ba entertainment journalist ngaffe by the way kasuku sinzira wano ogamba abantu nti kamunye okutandika omukono gwali gwaffe Nyanzi, Dicksoni, Nze, Gwe, ani omulalawo? Fatuma. Fatuma naluanga. Ale Fatuma ya tusanga tutambude. Fatuma ya va muruzungu. Ya va muruzungu kujeno. Waliko ono Kayondo. Samuili. Nenduga. Yali wabia mizanyo. Nenduga. Nduga we mukono. Nenduga kulikono mwala prosi.
Rossi wali mchibuga ano enafuno ya geja no geja mwala wali wababure yali proofreader babura na yeji ali kati wali wanori omwala omlala proofreader woko wili na msanga kwa juu istrino mkolo kwetu waliko omwala kati wali weye ta ya komitinga society yali asura mkona awo yali asura mabiga wa red paper awo obana akabuliriwa yali indagire alabika yeta kati awo mutanika nenga chikutwaza obulamu bwo ino buno obulamu obuwoma nga kyoyinza okubutwala olw'okuba omusajja akunyiziza naye kamunye eyo yansanyusaamukko kozi yatutemera ekkubo kamunye ne Star TV byatutemera ekkubo nnyo singa ne byali ebyo singa batuli wase obeba takola mawulire wali badde oli kukikati nandikoze mateeka wali agala mateeka olinganza nalinga nakola mateeka naye ebiseera ebyo ne nkyankala namu ne muzeeyi wange abafudde ne bafa ne nyingira ebintu byamawulire mbeera olumu ne nkujjukira tuba tuli mu kuziika maama wo omulungi akuzaala wali okubya aba eplasi ebikonde tubudde bugenzi ndawusi anyagaba ogamba ki temwasasuddwa kasuku ne mu biseera by'okuviirwa mubeere bulungi mweraba